السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. Kaina kutuka kukama. Tutasika. Nila kuwa sabi ya hati ya yuna. Pati ya nila kukini. Taib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa sallallahu wa sallam ala man ursila rahmatan lil alameen. وصلى الله وسلم على من أنزل عليه القرآن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فالقرآن نور الطريق وجنة القلوب وشفاء لما في الصدور. فيا لله ما أسعد أهل القرآن تزهو أرواحهم وتتنزل السكينة عليهم وتغشاهم الرحمة وتحفهم الملائكة فكيف لا وهم أهل الله وخاصته. إخوتي الأفاضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمن ينزي عبد الله ساجد أبو بكر متيابة Zendi mwana nzalo wanatete ila ndi waka ndiwa aba mmanyi mwanike kumikono mashaallah Seka Umaru ndiwa ndiwaka alhamdulillah
ekyokubiri ndi mukwano gwa madrasa eno, ndi mukwano gwa madrasa eno kuva mabega emyaka egyo egyemabega. Nzijukira twakyaliranga ku madrasa eno mu ntuula zaffe ez'enjawulo, kitongole kyammwe eky'obusiraamu kyateekateekanga emikolo handover ejya Qur'ani, twabakyalirangako ne tubeera ffenna. Oluusi zaalinga khitaabu ez'enjawulo ne tujja ne tusomesasomesangamu ne tubakyalirako. Era twafuna amatunda mangi mu bayizi bannatete Muslim. Abaana baali baagala nnyo Qur'ani era baali baagala nnyo eddiini, era nsuubira nammwe kyekimu. Wentandika okubala abaana abavudde mu Natete Muslim, abavuddemu ne bavaayo ne bagenda ne bettanyira emisomo gyabwe egy'eddiini n'egya Qur'ani, abwe sisobola kubabala. Naye nammwe mubamanyi bannammwe abaakulembera abaava mu sisitimu eno ey'okusoma kuno ne bagenda, abamu ne bagenda ku tahfidh ez'enjawulo ne bakwata Qur'an. Mulimu museeka wammwe Sheikh Abdul Hakim, mumanyi? Sheikh Abdul Hakim wetwatandikira okukola haraka ey'abavubuka okukwata Qur'an, y'omu kubaasitula omutwe gwabwe ne bavaayo ne bagamba nina okukwata Qur'an. Era n'amaliriza n'agenda n'akwata Qur'an. Waliwo abavubuka bangi ebiseera ebyo okuva mabega myaka nga 7, 8, 9. Waliwo gwe bayita basajja ngabo Siraje, waliwo Bashir Kizito, waliwo Bayahya, Yahya Isa n'abalala benjogerako mubamanyi. Waliyo abawala nali sikwata nyuma nyagaabo. Waliwo abawala abavaayo nabo ne bagezaako ne bakwata Qur'ani ne basoma Qur'ani. Walillahi alhamd, mulimu abavubuka abato bendaba era nga baagala nnyo Qur'an, bali attached nnyo ne Qur'an. Mbalaba abamu bagikutte, abalala banaatera ogimalako, abalala mashallah bagezaako. Nolwekyo hakadha yaishu ashabu almuslim, bwatyo bwateekeddwa okuwangala omuvubuka omusiraamu. Twebaza Allah subhanahu wata'ala awalan wa akhira. Omuvubuka waffe ono atusomedde Qur'ani, bamwita Hussein Haruna, mpozi ekika igwani Kiyemba. Hussein Haruna Kiyemba munnamasaka, wanabave Masaka mwandike ku mikono. Mashaallah. Kali kwegamba asitudde bendera y'abannamasaka naye temwegwanyiza, tabamalidde. Buli omu kullu nafsin bima kasabat rahina, buli omu alina okulwana gage tusobole okubeera nga buli omu ayongera okubeera nga ateeka ettafaali ku busiraamu bwe biidhnillahi taala. Naye nga Haruna oba Hussein Haruna Kiyemba muyizi asoma Qur'an, akwata Qur'an era biidhnillah ndowooza mu bbanga ttono asuubira okuba nga ajja gimalako insha allahu taala. Tuwangala naye ku madrasa yaffe mpola biidhnillah. Omusomo gwe naweereddwa ab'ebitiibwa tugenda kukozesa dakiika enfundafunda insha allahu taala, era tusaba Allah aziteekemu emikisa. Omusomo gwe naweereddwa gugamba nti kaifa yaishu ashabu almuslimu maa alquran, omuvubuka omusiraamu yaliwanga ddatya ne Qur'an.
كيف يعيش الشاب المسلم مع القرآن مفوكا ومسلام ياريوان قداتيا القرآن Okso kila dala program ziweziti fetuazi funanga mwinyo ebange tuwama langarucha aliba hizi ila zatu groominga ni zitu shapinga uwarero omuntu atamanyi bibibi ya fe watufunulida na atuwe gomba Allah atufure chirunji okusinga abantu kibatu lowoleza na yenga mubimu kubiatu grooming okutuuka wetuli programs wezi kusokera ddala twebaza abali mu nteekateeka ya programu eno Sheikh Omar Kabando oyo mukwano gwange muganda wange ndoza nabira muto wange insha Allah programu efanana bweti okubeera nga ajiyimiriddemu ntono abaziteekateeka edda ffe nga tukyasoma ku Bilal ebwayise nze gye nasomera waalingawo programs ze bateekateeka naye nga zaali za bitongole binene oluusi ebimu byalimu emisaaka emisaaka mugimanyi naye yakulanga seminars mu holidays seminars ezo twazitambuliranga ezimu ne tugenda e Kakiri ezimu ne tugenda nga ko bajita Aisha Education Center eri ruwe saidi ze ruwere saidi ze waluwero ndala ne tugenda mu bitundu ebyenjawulo bateekateekanga ba sheikh ab'enjawulo n'abasomesa abamu baalinga ba lecturers ab'enjawulo nga batunnyonnyola buty omusiraamu bwateekeddwa okweyisa buty omusiraamu waawangaala twafuna emikwano emirungi twafuna okulungamizibwa okulungi twafuna okwagala kati nze mu programs ezo nayongera nnyo okubeera attached ne bahufadhu alquran nayongera nnyo okuba attached ne bahufadhu alquran kubanga nze ebiseera ebyo nali sinnakwata quran naye mu programs weziti bwe nasobola okubeera nga mbeera nnyo ne bahufadhu nindaba abakutte quran nabangi abaafunamu abetwayogerako nabo nga baatandika okukwata Qur'an mu programu ze ezaali zifaananako weziti lwakubanga kiri nzika okubanga programu bweti ebadde enfundafunda nammwe abasinga wano muli bannatete muzulimu naye singa ate tusaba Allah subhanahu wataala agaziize munnaffe ayongere okubeera nga tuteekateekera wetufunayo programu zinga amasomero ganjawulo mufuna ku mikwano emirala ne musobola okubeera nga mwegomba kubanga okwegomba kwa busiraamu ate okwegomba okukkirizibwa kw'okwegomba omuntu asoma ani ng'agikolerako emisana neki n'ekiro kati ffe twegomba abasomi ba Qur'ani abo ba Ali Walugembe ba Abubakari Mutebi twalingamu ba Hussein Muwonge nabo baali tebannakwata Qur'ani abo mbagamba olwaleero eŋŋoma za Qur'ani ennene mu Uganda ezimanyiddwa n'abalala bafaanana ku ebatyo zaali programs bwe ziti mwe twayitira ne tubeera nga naffe twegomba Qur'an ne tufuna murar ekwata ekitabo kya Allah subhanahu wataala nabwe kityo nsuubira nti programs bwe ziti bwe tuba tuzijjumbidde naffe tujja kubeera nga tufuna murar ekwata ekitabo kya Allah neyongera okubeera nga twongera ku biseera byaffe okukikola ki okukisoma omusomo ngubabulidde nti omuvubuka agenda kuwangala atya ne Qur'an omusomo gwaffe guno tugufunziza mu topic seasonal entonotono oba sub topics esooka maana shab wa ahamiyatu sinu shabiba omuvubuka yani era obukulu bw'emyaka gy'obuvubuka muvubuka yani era obukulu bw'emyaka gy'obuvubuka bw'ebuluwa ekyokubiri ahamiya tumatina ishabu muslim bil Qur'an obukulu bw'omuvubuka omusiraamu okufaayo okusoma Qur'an ekyokusatu fadlu taallumi al Qur'ani wa taalimihi bulungi kyobuli mu kusoma Qur'an n'okugisomesa ekyokuna ahlu al Qur'ani ahlu litaqdimi wal ikram abantu ba Qur'ani be bateekeddwa okubeera nga
abakulembera bannaabwe era be bateekeddwa okugulumizibwa mu bonna. Ekyokutaano, ahamiyatu itina ishab bifahmi maani alquran. Omuvubuka kirungi afeeyo nnyo okumanya Qur'ani ebirimu bitegeeza ki. Ekyomukaaga, adamu aljafa ani alquran, obutasuula gwa naggamba ku Qur'an, obutasuula gwa naggamba ku Qur'an, obuteefiirayo ku Qur'an si kirungi. Naam, gibeere emisomo egyo gye tugenda okubeera nga tutunulako insha Allah. Tayib, omuvubuka nkakasa nti tetusobola kutambulira mu puroguraamu eno olunaku lunaku lwakumeka azoli mu puroguraamu lwakusatu tetusobola kutambulira mu puroguraamu eno nnaku satu nga situmanyi muvubuka yaani. Era nkakasa nti abankulembedde baabannyonnyodde omuvubuka yaani. Era nkakasa nti omuvubuka yaani okunnyonnyola kwakyo tekwetaagisa nnyo omusomesa, wabula nawe olaba, olaba otya, oli muvubuka oba toli muvubuka? Ha, tulinamu atali muvubuka muno? Wangi tayo, wakati w'ebintu bibiri, wakati w'ebintu bimeka? Wakati w'okubeera nga bakyakuyita mwana, mwana mu Luganda tuyinza okugamba nti child, okyali child. Mu Luwarabu bagamba tiflun. Bakyakuwa omugaati ne bakumma n'okaaba ne bakusangula amaziga n'okola ne weenonera mu ngoye ne bakulongoosa. Wakati w'okubeera ng'oli ekyo oba okubeera ng'oli shaykhun kabir wa abuna shaykhun kabir, ng'oli jajja, jajjaffe. Mukitegedde? Tayib, kati tulinawo baby na tulinawo jajjaffe wangi? Tayib, kati wetubeera nga tetulinawo baby, tulinawo jajja, kitegeeza eno age gye twogereramu ye age y'obuvubuka. Nga bwe bannyonnyodde bashekha abankulembedde, nsuubira nti sijja kuwawukana nnyo nabo. Ashabu murabu agamba mina shabiba, kiva mu kigambo shabiba, wayusamma aidan alfata, olinza kusa ekigambo fata, fata. Nawulidde bashekhi jo nga basomesa, nabadde nina program wenjigobeera basomera aya qalu samina fata, Ibrahim yagamba tawulidde omuvubuka, oluusi bakozesa ekigambo fata, oluusi shab, oluusi asaba, ebifaananako bwe bityo. Minal futuwa, naye nga singa fata bakozesa kiba kitegeeza omuntu alina amaanyi. Omuntu alina ki? Amaanyi. Innahum fitiyatun, bali bavubuka. Eti wahiya aqwa marahala min marahili umuri linsan, ye stage, mu stage z'omuntu ezisinga okubeera nga z'amaanyi. Omuntu amaanyi ge we gasinga okubeera nga w'amaanyi mu kutegeera, w'amaanyi mu kusalawo ekisembayo, w'amaanyi mu kukwata, w'amaanyi mu kutetenkanya. Awo weewulirira amaanyi ge, ogamba nze nsobola, nsobola okukola kino, nsobola okukola kino, nsobola okukola kino. Kati aga amaanyi ago g'owulira nga weepika, ewo obuvubuka. Baina albulugh wa tufula, wakati w'okukula ng'oli musajja mukulu n'obuto, ekyo kye bayita oba wa shaykhuha, matunafuuka mukadde. Abamu bagamba nti butandikira ku myaka nga kumi, tin, tubale emyaka gya tin okutwaliza wamu. Myaka gyaki? Tin gitandikira ku myaka emeka? Kumi n'emeka? Kumi n'esatu. Waliwo ali wansi w'ekumi n'esatu wano? Awanike ku mukono tulabeko. Kyo ekyo kimanyiddwa nti abantu baagala nnyo okubeera abato. Ekyo kyo kikoze eki? Kimanyiddwa. Naye enteekateeka y'obuwangaazi n'ekiro n'emisana biteekeddwa tukaddiya, biteekeddwa tukola ki? Ekyo bulaba nga buli omu ali wano, ne bakubuuza emyaka gyo, oswala okujoogera. Okujjako abatono
dala bannaffe bano baana bawala tebatera nnyo kwogera myaka gyabwe miki mituufu era yetugenda ali ku registration gundi emyaka egyo gyawera dda naye wano bulijjo wallahi nze gwolaba nkyali mu 14 awo nga Allahu akbar abantu bakyusa passports nebakyusa amannya ndagamuntu nebatemamannya nebakyusa emyaka ndagamuntu nebatema emyaka n'emyaka gyemituufu ogimanyi kati emyaka obuwangaazi buno Allah subhanahu wataala yasalawo nti bujja kutambula bujja kolaki bujja kutambula kati emyaka gyemituufu okuva ku myaka 13 okutuuka ku myaka abamu bagamba 24, 25, 34 kati fe katutambulire okuva ku mwaka ogwe 13 paka ku myaka 40 tumuyita omuvubuka oyina goolo ki nga gwe omuvubuka mu myaka egyo otuuke mu myaka gy'obukadde ng'osobodde okwekolerawo kye weekoledde okusingira ddala twogera ku ddiini yo kati nze nga nze ka njogere ku Kulaani yo kuki ku Kulaani yo weekoleddewo ki gwe omuvubuka ali mu myaka egyo ku Kulaani yo toli fenna Allah subhanahu wa ta'ala atubulira abavubuka abeekolerawo ekirungi mu buvubuka bwabwe mu suratul kahfi aya ya 13 naagamba bismillahi rrahmani rrahim innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda bali bavubuka abakkiriza Allah waabwe ne tubongera obulungamu abweekityo omuvubuka yenna waayagala Allah we n'amukkiriza Allah ngamwongera obulungamu madhhabu gaba ahlu sunnati waljamaa abasiraamu abalungi bakkiriza nti imaani y'omuntu yeeyongera era neekendeera naye imaani eno okweyongera yeeyongera weewaddeyo eri katonda kasita weewaayo eri katonda nga Allah subhanahu wataala imaani yo naye ajongeza naye kasita okendeeza nga ne Allah imaani yagikola ki ajikendeeza kati olw'ekigambo kino kasita bakkiriza Allah Allah n'abongera obulungamu walladhina hatadau zaadahum hudan wa ataahum taqwaahum nabbi sallallahu alayhi wa sallam naatukubiriza okubeera nga twekwata oba tukozesa ebintu bitaano nga bitaano tebinnatutuukako ekisooka yagamba ki kale aninza obuzibu ndi musomesa simanyi nebaseeka abasoose baikaadde basomesa naye nze ndi musomesa ayagala mu musomo gwange okubeera nga tetuli mu khutuba naam tetuli muki tetuli mu khutuba ayi mu khutuba oyogerawo akatono konna khutuba efudde nabbi yagamba mukozese bitaano nga bitaano tebinnabatuukako ekisooka naam jazakallahu khair tukolere nnyo obuvubuka ng'obuzeeyi tebunnajja shababaka qabla haramika ekyokubiri naam hayataka qabla mautika nkolerere nnyo obulamu bwammwe nga temunnaba kubeera nga mukkirira ewasenkaaba wasenkaaba mumanyiyo saba Allah atunyweze olunaku olwo naam mukolere obulamu ng'okufa tekunnakola ki tekunnajja ekyokusatu masha Allah ekyokusatu ewo hadithi kimwagala okuŋŋamba nti mugiwulirangako oba mu khutuba muba mwebasi naye ebeera ku bituuti eyo hadithi naam mwakwogerako bibiri afazali mwalyogeddeko binya nemba yamba ku kimu mba musikatidde mba musikatidde nange sigenda kubayambako naam
sihatuka kabla maradhik mkozise nyo obulamu obulamu obutaliimu bulwadde nga tonnaba kulwala sihatuka kabla maradhik obulamu obutaliimu bulwadde nga tonnakola ki waliwo ebintu byotasobola ng'oli mulwadde tokyasobola omuvubuka tokyasobola kutambula genda eri muzikiti Allah akugerera abafuna accident amagulu ne bagatemako tokyasobola kutambula amaaso tegakyasobola kulaki waliwo omwana yali ku bidaali awo Allah amugeresa bulwadde bwali bwamaaso bwali bwa malusu kati nga wasoma Qur'ani amalusu gatuka ne gaggwa mu kamwa kati nga alina akadagala kalina okugula oba kaali ka mitwalo nga musanvu naye nga akadagala ako waamira oba watonyezaamu drops zatonyezaamu nga kimwetaagisa okubeera ng'ajja kusoma eddakiika ze bamuwa kati wega nga kalinga akakola saliva oba kagezaako okuyamba amaki amalusu okujja kati wekaggwaawo ka drop ako oba akagundi aka nekaggwaamu alekerawo okwogera kitegeeza obulamu bwe okwogera kwe kutambulira ku ddagala kasita eddagala liggwaawo taddamu kwogera ng'afuna ate akalala kitegeeza abeerawo ng'asirise wayagala okwogera ayina kufuna ddagala n'asooka ayogera kati kozesa obulamu bwo ng'obulwadde tebunnabakola ki tebunnabakujja okyasobola gwe okwogera nga tewali akubye ku mukono n'olepuka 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 n'oseka n'olubuto ne lukuluma mundeke mu munzi tabannange naye ebiseera ebyo byokozesezza lwaki tokozesezzaamu ekikubi nga tonnaba kulwala n'okozesaamu ekigenda okuyamba nam obugagga bwo ghinaaka kabula fakrik nga tonnaba kwavuwala faraagaka kabula shughulik ebiseera byo eby'eddembe nga tonnaba kushugulikana tonnaba kola ki abagezi abamu bakozesa ebiseera byabwe bya covid ddala mu Qur'ani ani mummwe yakozesa ebiseera bya covid ku saidi ya Qur'ani n'afunamu awanike ku mukono nga ebiseera bya covid wabikozesa okufuna mu Qur'ani na wakola otya wava kusomera watonnamalako Qur'ani na wadde wakano ogimalako jazakallahu khair na omulala esebo mu covid nakwata mujuzu 10 ne masha Allah omulala na alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh masha Allah tabarak arrahman naam kino tekiri mu mbeera ya kwewaana wabula mwogere ku byengera Allah byabawadde basemugayaavu babeere nga baswalage yii bannange nze nali nga nkuba misota ku kyalo nze nali nga nkuba kalamba abantu nga beebaka mu covid omulala abali abazuukufu naamu alaykum salaam wa rahmatullah wakolaki wasomesezaamu Qur'an masha Allah tabaraka rrahman omulala webatyo kati bwetutyo tutekedde okukozesa faraghak ebiseera byaki waliwo abamu abaasaba covid baali edduwa zaabwe ya Allah covid yeyongere ya Allah covid so si bano abayizi abatagala kusoma ti wange okeera ne ogenda ne weesala aka uniform ne bagenda bakuyisaamu kakibooko zereti so saabo naye balinga bye bafuna mu Qur'ani beegomba nga bazadde baabwe abamu bali bamye chance omanye ekigambo ky'omwana okutafaraga okweyawula okukwata Qur'ani Allah akiwa buwi alinza okiwa omwana n'atakiwa maama we kukitegeera maama alinza okitegeera ng'omwana talinakitegeera ne taata talinakitegeera taata alinza okitegeera n'omwana maama nga talinakitegeera
kati ni wabera wa muguwa guamani unayagala kuwate Qur'ani unutayagala na ye COVID ya kula chine ninyo Allah isizamu chine ninyo ili abantu wabaya galu kuwata Qur'an ukubeda angabaji kuwata nolo chotu kwa zesa nyebi sera vya fe kwa zesa nyebi sera vya fe uliwofu na kachansika kwa zesa nze mba kubile chokula vila kwa mu COVID nafuna na ina halaka za ya Qur'an halaka klasi ya Qur'an tayaliemu nemu klasi ezo nafuna ya abana abasoma Qur'an walio chibaita qiraati ili mweyo Sheikh Omar ajaji bategeza tizola kujinyonyola mukasera kensigaze dakikabiri zensigaza na ye ilmu eyo yili mu ya kusoma Qur'ani ngo ojisoma mu nsoma ezenjawulo osoma Qur'ani ngo ojisoma mu nsoma ezachi ezenjawulo eyo Qur'ani jolaba osobola okujisoma okuva ku alifati ya paku nas olubera lusoma lusoka nojidamu nojisoma lusoma lw'okubiri nga lwanjawulo ku lusoma olusose nojisoma olw'okusatu nga lwanjawulo olw'okuna ensoma makumi abiri soma makumi ameka omuntu okutuka ku ddaala eryo okusooka kyalibadde kirungi oba okutta Qur'an kitegeeza yenna yakwata Qur'an asobola okubeera nga yartaqi alinyamadala natani kusoma qiraat naye nafuna omukisa waliwo abaasoma ensoma ezo afazali abamu ne basoma ensoma nga kumi mu COVID naamalako Qur'an emirundi emeka kumi nga asoma mu nsoma ez'enjawulo mu COVID moka teyali omu katuoka ange kanu katabani kange ka Hussein nakutwali fena mu COVID era kati Qur'an kagenda jimalako waliwo abaana ab'obuwala nzikira bulungi mu COVID waliwo omwana eyasoma Qur'an mu miezi musanvu n'ajimalako mu COVID n'atandika okusoma eddaala eddaala baita ijaza waliwo abawala abalala abatandika ne bakwatako ejjuzo eziwera mu Qur'an kati ekyo bakiyita kukozesa biseera kukozesa biki waliwo abaana abamu nga tebafuna chance ya kusoma Qur'an oba yabazadde baabwe kubawa biseera byanjawulo okusoma Qur'an naye ate nga bakyasobola okukozesa ebiseera ebimu gamba ng'ebiseera bya holiday ebiseera bya holiday ebiseera bya nkizo ku mwana atanafuna mukisa gwa kugenda mu tahfil waliwo ebiseera nga tuli mu kusoma okwa bulijjo naye ebiseera w'obeera free ebiseera nga tuli mu class ebiseera ebya breaks ebiseera ebyekiro ebiseera ebyokumakya ennyo ebiseera ebyolweggulo ebiseera ebyo nna tukwatiramu somera mu Qur'an okubya ddala ku zero atamanyi ya saruna ng'otandika obeera ne mukwano gw'omulungi ng'otandika osoma ya saruna ogivaako ng'otandika osoma tilawa ogivaako ng'otandika osoma hifdhu kozesa ebiseera byaffe tusobole okubeera nga tuganyulwamu mulowooza bulungi ki obw'omuvubuka obw'omuntu okubeera ng'afaayo okusoma Qur'an obulungi obwo bwali badde bungi naye omuntu yenna asoma Qur'an ali mu bantu abalungi kyobola ba mu nsomo gwaffe wano twaliwo omusomo waliwo subtopic gye twayise nti ahlul Qur'an ahlul litaqdimi wal ikram abantu ba Qur'an obaako kyoyagala okubeera nga okulembeza tukulembeza muntu wa Qur'an mu nsi muno abantu abamu abasinga ebitiibwa bye bantu ba Qur'an lwaki kubanga kye bayina kibagatta ku Allah kyola mu kigambo ekimu bagamba nti tahabbab ila Allahi bima shi'ti fa innaka lan takuna mahbuban indahu illa bima nazala min indihi wewe ye eri Katonda wakwagala n'ekyo kyoyagala naye manyanji togenda kwewaayo gyali kwewaayo gyali akwagale kusinga woneewaayo nga weewaayo n'ekyo ekyakka okuva gyali nga ye Qur'an kati buli yenna ayagala okufuuka mukwano gwa Allah
jalla jalaluhu taina wasobola kugatta mukwano gwe ngatayagadde Qur'an. Ino Qur'an yet connecting ku Allah subhanahu wa ta'ala. Chovula ba mukitibwa kyo musomi wa Qur'ani nti Nabi sallallahu alaihi wasallam yamukulembeza na gamba ya umul qaum aqra'uhum bikitabi kitabillah. Omuntu akulembera abantu bonna yateekeddwa kubanga alina Qur'an. Gotunulira akana akatomi aka 15 mwenna mwetunulira alina ku Qur'an. Woyimirira mu masjid nga mulimu abasajja abakulu n'obagamba istawu ne bakutunulira mu nkoona n'obakuba omugongo taatawo n'omukuba omugongo kwekyo kiyita kya muzanyo kitawo omukuba omugongo n'ogamba Allahu akbar wotagikuba takibira tasesetukawo wogamba nti katika muteke kusujuda dakiika 5 afeese afeesa amagane mutabani kikyo obadde ogenderedde muki wakyo yagala obanga osaza obanga n'obusaasiza ati ale kansoke wano kusujudu babereo kedda kikammeka naete mukikola kitegeere naye nkulaga kitiibwa kya muntu musomi waaki wa Qur'an nti yakulembera ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallam waliwo sahaba ali mwana muto yakulembera basahaba n'engoye ze yalinga ayambadde nga tezimutuuka bulungi yagendanga okuvunnama nga bambi ebitundu bye ebyobukunya ebimu birabika kana kato myaka 7-8 baka kulembezanga olwa Qur'an jikalika kulaki kaina fenga tukyasoma twalabanga abaana bavanga bugembe baana bato mahad bugembe nga bakutekati hafidh era ffe tuwakula ekitiibwa kye tuwa hafidh hatha hafidh simanyi muba hafidh mumutegeera mutya webagamba nti hafidhu lquran olina ekitiibwa ky'omuteekamu kyotateeka mu bantu basigadde kyekitiibwa Allah yakyambaza muntu afaayo okukwata ekitabo kye. N'olwekyo omuntu akwata Qur'an alina ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyeyamuwa saba Allah nafaatwe kubitiibwa byawa banyine Qur'an. Mulitalwe Uhud abasiraamu baafa bangi abawera 70 mubo mwalimu abakwata Qur'an ekitundu ekiwerako webagenda okuziikibwa Nabi sallallahu alaihi wasallam yabuuzanga ani asinga bano okukwata Qur'an webamusongeranga kunti kubafudde kulikoona yabasinga okukwata Qur'an gwe yakulembezanga okuziika omwana ndaani n'agoberezaako abalala yafanga yokubalaga ekitiibwa ky'omuntu asomye Qur'an. Lunaku lumba abagenda mu lutalo Nabi sallallahu alaihi wasallam abuuzani gwa wabendera ne bamulaga bonnanga bajagala n'ababuuza nti ani kummwe asinga okukwata Qur'ani webampa bendera yaba bakulemberamu mwalimu omuvubuka yali muto yakwata suratul baqara ni ali imran n'amukwasa bendera n'amugamba gwe nkuwadde obakulembere olwekyo kyolina mu Qur'an. Suratul baqara tekwatibwa kyobulaba bwetuba twepika okukwata ebiseera ebisinga tutandikira nyene mabega kunnaasi sura za fezo amma era olaba omuntu nga tandikidde ku albaqara aba musajja yana mwemba kubize mbanga munakwata kulani moto yagala oyagala osigale ngo chaina muraru ochaina ihtimam okuwagala tandikira kusula zine za wansi mukitegedde najja kuwatandikira kuzine za waguluhe ojaziwuliramu
kati omusajja agenda okutandikira agenda okwata bakara abawamanyi mpozi ngokakasa nti tilawo omukazi omumanyi bulungi okwagala oli ku 95% tajwidi mulungi awosobola okukola ki kutandikira ku suratul bakara naye ngaekisinga obulungi obona akwata Quran njogera kubakwata tandikira ku suratul nas oba tandikira ku sura eza wansi al mufassal kubanga zikuwa murar uliwomala kesi wanoga alhamdulillah nonjimazeeko naziati yange njikoze eki alqaria yange njikoze eki bayina yange njimazeeko nabai ama tasaluna njimazeeko obusigala ofuna okwagala okwo ne muraru ngaolaba opushinga naye bakara wonagambye yandi njimazeeko wiiki esooka omwezi ogusooka gyebiri esatu nanti owange wakamala kusuula mumeka owange nkyali kusuula emu naye nga tukulaba kiromisa natewebaka tewange munange bizibu naye munsabire pakadde kati olina okubanga oli w'amaanyi okutandikira suratul bakara olaba sahaba ridwanullahi taala ajmain bagamba nti kana arrajulu idha hafiza minna albaqarata wa ala imran azza fiina muffe yakwatanga bakara ne ali imran yalinga w'amaanyi yalinga waki era ekitegeeza nti tuziga yaliira woba tonnafuna amaanyi gakwata tilawa afadhali some suula ezo zemanyi zo zisoma albakara ne ali imran era mubulungi bwokusoma Quran nabi sal llah sallam yagamba ti iqra'u lbaqara iqra'u surata lbaqara musome nnyo suratu lbaqara musome nnyo suratu ali imran nasooka nagamba musome suratu lbaqara fainnaha baraka okugikwatako mukisa asra okugireka mitawaana wala yatabiuha albatala abalogo tebasobola kumegga suratu lbaqara abalogo tebasobola kwenganga suratu ki abantu balina ebikemo ebyeddogo ebyokulogebwa challenges ezo ate nga challenges tuwangana nazo mu bulamu nga tulinza obutazisukka kujjako nga allah atusaasidde ate ennaku zina amalogo mangi era wofunanga obulwadde nga n'ogitako mu ddagala ino ebyekizungu nga tebalaba bulwadde obwo ogenzeko mu sikaani x-ray tomanya tomalanga nnyo biseera byo okugenda mu malwaliro manene tandika okubeera nga weegema ne kulaani lyeddagala obulwadde obwo shayatini nyingi nnyo ennaku zino ensangi zino naye ng'eddagala erivunula erivumula shayatini erisookerwako Quran suratu lbaqara tesobola kumeggebwa ddogo bino biiso bino bamuluga tamwagaliza simanya mwana wa mujjawe simanya yabadde simanya aine yabasinga mu kibiina ne bamukwatibwa ensonga nebagenda bamuloga ebintu ebifaana bintu bingi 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 bibeeramu mu bantu naye gezaako nnyo okubeera nga yokwata ku suratu lbaqara ebyafaayo bingi ebiraga obukozi bwa Qur'ani naye ku kiraga ekiri practical wemufunanga omuntu yenna oba wali omulabyeko akwatiddwa amajinni mumusomere Quran mulabe reaction ye nawe namuteekamu ddagala ki nga lyakika ki oluyinza obutagifuna naye musomere Quran ojja kulaba nga reacting ekyo ago maanyi ga Quran maanyi gaki ate webeera suratu lbaqara la yuadiruhu shay aw la yuadiruha shay nze omusajja omu omukadde yaŋŋamba nti baasoma suratu lbaqara waliwo eddogo lye baali baziise wansi w'omuti ne basoma suratu lbaqara emirundi nsanvu omuti omuti negukolaki negususumuka neguvaayo nga si mpewo nga si kibuyaga omuti negususumuka neguvaayo eddagala ne baliraba nga baliziikaawo tunuli eddagala ebaziika wansi womuti guba gunaagwadde suratu lbaqara
Era omuntu ebiseera ebisinga tukyalina challenges mu bulamu. Naye nga challenges ezo ate solution yalidde Quran. Ng'ekigero kye tuneewaayo okusoma Quran n'okugiyingiza mu bulamu bwaffe kyekigero Allah subhanahu wataala kyagenda okutuggya ku challenges z'obulamu. Nolwekyo bannange bato bange baganda bange bannyinaze mbalaamira buli omu schedule ye ateekemu Quran. Tulabye Quran efuse eddagala. Mwana muwala wange, omwana wa muwala wange osobola okukula n'ozaala n'omuntu omuku ne bagamba nti oyo maama wo oyo yakuyita taata yakuyita kojja naye ng'olaba wa myaka emeka, wa myaka asatu, temubayina abayita anku naye ng'ate wa myaka ana. Amba anko munnange akuta anti mwana wa singawe alwaza omwana omwana oyo amulwaza ya fainting angane balowoza nti omutwe guliko ekizibu bamutute mengo bamutute rubaga bamutute wa mama ne bankubira ku simu seka jangola bimuzukulu wali wano ogendo tukayo na genda we ne shekho Sheikh nakwata na yaina Qur'an ngeri ku simu najikwata najikola ki najiteeka mu matuge mudakika bbiri omwana gwe babadde batwala malwaliro nga tategeera amaze naku bbiri nga tategeera kiri kunsi mudakika ezo nikyana kyokuchi nibakita bali bakita bakali buba Maji mami buba mama nasanyuka dakika manyiga Qur'an mudakika bbiri sente zebononye mugenda malwalira manene babajje ho simanya kakadde wano mudwaliro ino wano babajje ko meka yobwadde Qur'an manange wa hadha dhikrun mubarakun anzalna kine kitabo kya mukisa Allah kyatusiriza afa antum lahu munkirun Nite tuchiwadde budde. Tuangire tuchiwa budde kitabu kino Qur'an. Tujja kulaba enkyukakyuka mu bulamu bwaffe. Kyenjagala okumaliriza nakyo. Ebigambo byange si bingi. Bwebiba bingi bireka bituuse ku nkomerero. Omuntu anaasoma Qur'an ateekeddwa okubeera ng'omutima gwe mulongoofu. Omutima gwe mulamu, omutima gwe mutukuvu. Omuntu tasoma Qur'an ng'oli mulwadde wa mutima. Fina tuli basiraamu naye mu busiraamu bwaffe olina okunyweza enzikiriza nga mulye sheikh abagamba ekyokubiri olina okubeera ng'omutima gwo oyagaliza toyinange toyina ttima toyina birwadde bya mutima bibi olina okubeera nga toyina bulwadde bwa shahwa bwa bwagazi shahwa kwagala yagala abavubuka babeera awo mumbeera yakubeera nga bakyatinga kyatinga n'abawala biki biki ti omuntu wa Qur'an ebisi byabeeramu omuwala obeera ngaoli muwala wa Qur'an obeera wa Qur'an weyingizaamu ebikolwa ebitali birungi Qur'an tekkiriza mulenzi bw'obeera oli mulenzi gweyagala Qur'an obeera na Qur'an mukwano gwe abeera Qur'an oba mukwano gwe abeera oyo gweyagala dhiddu lQur'an ali opposite ne Qur'an kadi salawo ku mikwano gyani Qur'an ojagala Allah yemkwano gwe oyagala abalala Qur'an byetakkiriza awo bibakwano gwe bogenda okwejjusa nabo yawma qiyama ka experiment katono insha Allah tukagoberere tulabe ekifaananyi ky'omuntu okubeera nga tukuza omutima gwe ekifaananyi kyakyo okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala ajjamu wa Qur'an bino si birabo Sibire senga birabo gate senga zene tukubirabo njagala tulabe ekifaananyi ky'omutima omulamu n'omutima oguki wadde tusaba Allah pe emitima emiki
kano ka experimenti siwa unowa physics zia wali wajimu hizi principle wano wali wapoi hizi lo ade siwa unowa chemistry eh. Anya kabo neji ya teka tikola chiki gende mulabu. Ah. Edaji kando uzo kumaiza tuwe dashi kanga tamu. Nasabe dashi sawi. Dashi kando no kukina kumala. Shao. Taip. Omutima gomu utu. Guwanga glasi. Ndima go mtu nga Allah mutonda guwanga glasi. Guwanga glasi. Mujirabe inatabu yona. Eh? Inatabu. Kari go mtima go mtu. Guwanga kullu mauludi niuladu ala alfitra. Kuli mtuye na azari wa azari wa kububuwa. Azari guwanga safi. Mulongo. Mtima mulamu. Kati mwota niko kukula angu, tango kuingiza mwaka lozo, lozo, agabi. E chidako, mwumjumo kupela ngakula chini, kuna mwaka. Fai. Kati, kwa kala tulagia chifana, kwenisendo oze, no? Bismillah. So konsumuli. Mwaza chino chichenji wamu. Kwa anji? Mumbwa? Naamu. Mwenda kubwamu. Kati, jino vieni yemu, yekaticha. Aingira mutima gwashi gomu ebirwadde rwadde yagala nye miziki yagala nye ndongo siba mu filimu oina abakutawanya ne botawanya yona bye kati kyono oina abakutawanya ne bokola ki yona kati kyaki. Kati wamu, wamu neyo yonna ozeko wano mudaura, baseka wa sumese za imani erinye. Imani yekozechi? Wallahi nange nukwa nako seko. Ha, nange wallahi nukwa nako kulani. Ha, nange baka leyo jebogende. Kati wajakala kupika, kutani kakusomachi? Wamu ne kati chonarimuchi? Kati wajenda kusoma Qur'an. Kutuwe muko. Eyo Qur'an jogendo kusoma. Bismillah. Uwa nida dala. Uwa, uwa, uwa. Mula wa mtia. Olaje, olaje. Gana amazi, gafa na gatia. Eh? Eno ya Qur'an. Mchipana nchache chobutuku. Na yate e ingi te mumutima omuchi. Engi te mumutima omuchi. Mugamba chitia kati. Olo guni nevele etia. Natije elishi. Ono ya hafidhu al-Qur'an. Ono ya hafidhu chi. Hafidhu al-Qur'an omuyaye. Hafidhu al-Qur'an boksa, bahunsa. Hafidhu al-Qur'an atambla ina nebijate vinye ne kilo musambu. Eh? Abizu al-Qur'ani. Eh? Averao nebu kuguni mumbatute vumuva mumbatuli sawa. Atambla ajira ajira. Eh? Abizu al-Qur'ani yenajuta malala. Eh? Yono abizu al-Qur'ani. Atafa yo. Kubela angatukuza mchi. Atukusa mwishi. Nolocho alhalu yeruwa.
Alhalu over solutioni tugenda kufayo nyo nga tunaba kuwata Qur'an fenaba nangi so kezo tukuze mitima jafe tunakuze mitima jafe jiberenga glase tukubelanga al-ikla anil maas tuwe jiladdala kuchiti woku jemelani watuna jiladdala mkujemela Allah subhanahu wa ta'ala netuwe wayo wakusome chitabu cha Allah Allah agenda kutuwa chitanga alamu mitima jafu kweli wabakute Qur'an na yene bayayuka alo mwana ya kuata Qur'an na mwana alukuka wamusanga mbundi yawa chikerezi ya kakande bamu kunganizo wengu miebili nga mungi bando zengu miebili wala bangazili mumeka naimira o naga madinizo kulaba silambu nungumize nako kati zensazeo Yesu andazechi omutima omubi okukute Qur'an waliwo mwana omulala akwata Qur'an yali mbaleyo twamuwuliranga asoma atandise okumayiminga yatontomanga ennyimba ze yakulanga ennyimba ze ngateka wajira ati wakati ya mwani hafidhi ya kuata Qur'an ya kuata uchi ya kuata na yu mutima mchi mwani yutuwe tago mutima umlamu mwani kuata ishtabu cha Allah safi mwani kuata wana usolo ganyo kuwe gano bako gano ogo go mutima omutukuvu na ukozeji na yagala okunywa muwe na ukuteki nabi sallallahu alaihi wasallam maizani hadithi ya gamba ala inna fil jasad mudgha idha saluhat saluha al jasad kulluhu wa idha fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb mazima ddala mu mutima waliwo ekinyama nyama wekirongoka omutima gonna gulongoka wekyononeka omutima gonna gononeka nagamba gomuki gomutima bezeko tulongose emitima jaffe tusabenga nyo Allah subhanahu wa ta'ala mudduwa ze tukozesa okusaba Allah kulongosa emitima jaffe ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya musarrif al qulub sarrif qalbi ala ta'atik kusedwezo nga tusaba Allah chusemi tima jafe ili yoku mkulashi ili yoku mkwandira sija kwa gala kususa bigambo biange wabula abavubuka abana abato abagala Qur'an fe sija kubagamba anti tuine somoli ya Qur'an wabula fe tuyambako omwana afune ekirowoozo kya Qur'ani okumuli nkinga biiznillah ni Qur'an tuina access biiznillah isobola okubeera ng'ekuyambako okuli nkinga n'abantu ba Qur'an olinza okuboyagala program nga ntonotono olinza okuboyagala womala wano ogende mu tahfidh olinza okubeera oyina embeera yonna gyoyagala tuina kusaidi y'abalenzi programu mpanvu nnyo kusaidia abawala tuina abawala betumanyi abalungi nnyo mu programu ye ya Qur'an abasobola okubeera nga batuyambako kusaidi y'abanyinaffe nolwekyo nsaba biidhnillahi ta'ala buli omu afune okwagala kwa Qur'an n'okwongera okugiwa ebiseera wamu n'okubeera nga tufuddeyo okwetukuza emitima gyaffe لعل الله سبحانه وتعالى يرحمنا ويرضى عنا مريز الجامب بيانجي نغان سبا الله سبحانه وتعالى اتويمو اكسنغو كبيرانغا تشيرونجي الى بيرانغا تمالي دي بزيبو يفي اتوو برونجي في الدنيا والآخرة اتويجي لزيبتو تماني
kubanga huwa al-allam ye muyitirivu w'okumanya ebyo byonna byetuba situmanyi. Nja kusaba mbere nga nkomaawo, dakiika zange ze nasabye zisigadde 5. Dakiika ezo 5 nja kwanirizaamu omudakhala baba waina kyagamba. Naam. Naam Sheikh. Asaba mubasomere mu Qur'an. Aha. Omulala. Naam. Sample. Neka tituina munu bahafizu bameka. Bini nzo kubata vula. Nama sumelari waya bini nzo kubata vula. Soketu. Njala ngende kuma wonga muku tekute muku Qur'ani habana haba wira wira ku. Awonsolo okubawa okubasomera mu riwayati. Riwayati tebazi somera buli omu. Wanja genda basomere. Aina ogenda okuwata. Usome wa dhuhe. Abamu waliwo omwana gwe nasiŋŋaana nga ye wagenda okusaaza asaaza abantu riwaya naye nga tazimanyi. Yawulira seeka asoma naye kati byasoma. Wabula tusome kino kye tumanyi. Tunatuka ku ddaala erya riwaya ati insha Allah zijja kukola ki. Mulala. Baweddeyo. Live. Ennamba yange eri 0701. Kasanvu anamu mukaga 0701 7046 Abdallah Sajid Abubakar Mutiaba Sangi Babu Do singira dalinakuzino wali tahfidhu ya fe tetukubabulango era ndoza ne emyaka gye tutere nnyo okutambu okwagala giri wansi wa 15 atenga tahfidhu ekyali ya section ya balenzi tinaba kugulawo section ya bawala naye nga wembagambye twina links the idni lasobola okuyambako okubeera nga okonekitingibwa ne Qur'an. Tayib tusomemu ku Qur'an nga wensabiddwa tumalirize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسيم ينوكوا كنا موي ساوينو سبا الله دمار سينكاني يميروني يميرامي وكبانا ليرو تفوسي بامي كوانو